Ekirala, to be on the safe side, making sure date yo teriiyo nnaku nga teweetegese. Okweteka kwe kuno nti olina ekyokwambala, olina ssente ezikutwala n'ezikuzza, olina n'ez'okulya, buli kimu. Nedda, weetwale nga ono tannabeera bbawo okukulabirira nti nga bwe, yeah, you're not his responsibility. Otambulamu ne extra nti ez'okulya zino n'ez'okutambula zinziza buli kimu. Tobeeranga bano bawala nti bakwanye leero, enkeera rent naggwako, essimu yo ne bagibba enkeera, ate earring nazo ne zigira era lwobuliddwa ez'emmere. Kwegamba olunaku lw'enkeera, after today, buli kimu bwe kizze. Kiyinza okuba nga kigezo eri Mukama Katonda, eri oyo omuntu gw'aleese mu maaso gange. Nedda, ekyo si kigezo. Nga lwazze maama lwalwadde, Isirayiri lwalwadde. Taba kubaawo, taba kubaawo. Kati azze, kati Mukama amugezesa. He's not your God, is not your God. Kati lwaki tugamba nti olina okwepreparinga before? Ekifo kyonna bw'oba tokimanyi, omuwala wandigenze n'okirambula before your date, before that day gye mugenda ogenda out. Kikuyambako ekisooka okumanya prices, kikuyambako okumanya menu yaabwe, nti oyinza okuba nga ekifo kye yagambye it's a Chinese restaurant, olya Chinese food, era oyinza notuuka ali nga byonna byonna tobitegeera. Kijja kuyambako okumanya nti bwe ntuuka ntuukirawa. Washrooms ziri ludda wanze ebyo ebintu byesinga okusaako nnyo mind. Simanyi kutuuka mu kifo ne mbuuza waiter nga ntudde n'omuntu nti washrooms ziruwa. Saagala kibuuza. So si nti kulaga nti already waliwokko, just okuba nga oli safe. Lwaki ono date wo tannafuuka bbawo nti omwesige mu buli kimu? Olina okumanya entrance z'ekifo ne exit zaakyo. Oba ofuuse embega. Bwe bitabuka, no, omuntu ono tannakuwasa. Lwaki omuwa obulamu bwo bwonna okutuuka awo nti yamanye entambula zo, kati nti oli mu mikono gye mu kifo ekyo? So bw'ogendayo ne mukwano gwo mangu noga njagala kutwalako wali out, tugende tulaba akafo kano, ye tamanya kyoliko, gwe oli mu kustudyinga kifo. So bw'otuukawo omanya ekifo nti naye natuusewo, ekifo kiri kiriki slippery, sisobola kwambala kakondo yange eri, kanyambale weegi. Kubanga osobola otuuka mu kifo engatto nekufuukira ekizibu. Otanga otambula ng'ow'ebitebe. Awali steep, ate no awali steep ng'osobola okwambuka naye okukka. So engatto talina. We twagenda ku mukolo nenga pasita wanange, distance nga mpanvu, so okugenda kuva mu parking ogendawo walyoke kati okudda kaseera engeto nenzijjamu nemuga ogenda zikwata nanga mpa ensawo. Kwata. Nenkwata engato zange nentambulawo. Nze sisobola sifiira mu firimu yange oba mmwe mundabye, nesobola kukkiriza kutambula bubi. Ah, era osobola omwekwatako ng'ekifo engatto kasita eba open maaso esobola okukutuka n'okukutuka. Kati kiba better n'ogijjamu. Tekiswaza, tekiswaza. Obeera real, you are a realistic person. Era munno omugamba n'omugamba, manyi ekifo kino kinnemye, than okulaba nga fala ng'otambula owenyera. Mugambe ekifo kino siri comfortable nakutambuliramu eno ngatto, zitoke njijjemu. That is after you becoming okay with this person, comfortable with this person. Ne bw'oba toli or first comfortable, date. Even first date, never embarrass yourself, yogera ekituufu. Kati bw'otuuka mu kifo n'okimanya, tuula oyite mu menu. Mu menu, making sure obuuza bino birimu ki, ogambe e kuno ndabyeko spaghetti. Spaghetti wamwe muteekamu byebiki? Bakunyonera egega macaroni gaba bwe gati, ne bateekamu kino na kino, mubamu kamulali nti ye nomanya, ah, kyekyo sijja kirya. Then otuuka alina osaba ekintu kya kamulali, eminyira ne gikuyiika because enyindo ejja respondinga ku kamulali. N'amaaso. N'amaaso. Oba wayise nako. Togenda feesa buli ssaawa, togenda kola Otandika kukola. Aha. Sorry, oh, nedda mukwano, oba walidde ebintu by'otamanyi. Kati bw'omala okumanya menu, menu kyegenda okuyambako yemmere gy'ogenda okulya eri safe, gwe gy'ogamba nti eno yo ndi safe bwenjirya. Ekyokubiri, kumanya price za mmere, oleke kustretchinga munno gw'ogenda okusinkana, kubanga osobola otuuka mu kifo nga emmere ya 150,000, nga bwe mulya babiri agameka. Kati ng'omukazi ddala ng'okimanyi ono date ono omusajja gwe njagala ofumbirwa, mulya mutya 300,000 okusinziira ku nsawo yammwe nga gwe bw'olaba munno? Kubanga osobola omanya munno. Oba mu taxi. Bwe mba mwagidde ku boda ne Kati taxi, kikuliisa emmere asatu ki? 300,000. Mulya yaki? Nze Ayinza ndaba okuba yabadde angezesa kulaba oba nnaagumira naye. Nedda, kati naawe omugambe nedda, mukwano. Nze ndaba kwe kusigala babakwasa ebaketi n'enjeyo n'ebisiimu. Aha, kati ekyo kye bayita okuswala, kubanga tewabadde mukyalo omwegendereza. Kati bw'omanya price yaazo, si kunamusaasira kyetambula nazo. Beera omukyala ng'osobola otutambula ne ssente za plates bbiri, nti munno singa alemererwa omukavaringa. Or anything.